abali wano muntase ntuso gwira ku kituti wano by the way mu bintu byennasaba mukama abantu alo kuntwalira ku kituti kyali badde kirungi saagala ebyo byakulwala nze eri nfa yange egenda kubeera yakibwatukirabe pwa kati beekanze. Ita mikwano jo. Invite your friends. Babirenga mu services zino. To always be around in these services. Kisera kirida. A time will come. Nga si kyaliwo. When I'm no longer here. Oba okyagala. Whether you like it. Oba tokyagala. Or not. Ate gwe weeraliikirira nze olemye okwerabiriikirira ebibyo. You worry about me and you don't worry about your own issues. Abali wano muntase ntuso gwira ku kituti wano. By the way mu bintu byennasaba mukama abantu alo kuntwalira ku kituti kyali badde kirungi. Saagala ebyo byakulwala nze. Eri nfa yange egenda kubeera yakibwatukirabe pwa! Kati beekanze. Ekisooka saagala kaddiwa okutuuka kubeera nga tokyategeera. Obuziga bukuyitamu ebyo sibyagalira ddala ebyo. Nga tokyasobola kwesangula maziga. Obunyira butulukuka n'obulusu. Bazzukulu be bakolaakolaako. Twaliza muli. Muli zaakulinaanye gw'oyagala ki? Buli muntu alina kyayagala. Magezi. Fena twatule magezi. Magezi. Twakolebwana. Magezi. Tubeera olwa. Magezi. Tuli kipapajjo kya. Magezi. Ekintu ekitagulwa. Magezi. Bible yo ddamu ogyetegereze. Wansawo Bible ejja kugamba nti n'amagombe n'okufa. Nawe byawa lipooti ku magezi. Byowe byali byogera ku magezi byagamba. Magezi yagerebwako. Twawulirako ku rumors, twawulirako ku bigambo bye. Kugamba nga bono gamba nti kabaka yayise saidi eri eno teyatuuse. Ye magombe bwatu bwe yawa lipooti. Kiki kino ab'oluganda eki? Ebitonde nga bikyebuuza. Bible egamba nti ensi yagikola na magezi n'agyalirira ku mazzi. Tubeeka ebibuuzo bye tubeebuuza. Ettaka lino kwe tutudde ku pulaneti eno kwe tuli lirimu kilomeka. Oyagala nnyo okweraliikirira. Luli nnyini tulyeraliikirira naye ate weeraliikirira Katonda eyalikola. Baalikola mu chemicals. Kyenasoma olunyiriri nga Katonda ayogera ku bika by'ettaka n'ettaka lyennyini lirina ebika. Ettaka. Tuyina erimyufu, tuyina eriddugavu, tuyina eryebbumba, tuyina enfuufu, tuyina omusenyu, tulina. Nga wasazeewo okutula wansi obaleleeyazi z'ettaka. Ettaka lirimbika. Naye buli kika n'omulimu gwakyo magezi kyago yabijjawa. Kati kano gasirikeko. Buli jagayomba ne Katonda. Lwaki bwati? Lwaki mukama kino wakikola? Lindako. Katonda akubuuza nti kakubuuza ebibuuzo ettaka nalijjawa. Ebiwuka biri bimeka mu nsi? Kale bika by'omuddo. Mukyaliyo? Fena twatule magezi. Dobozi dene magezi. Buli lw'owuliranga nga amagezi g'omubwongo gatandise okweraliikirira gasimba eminwe gy'ebibuuzo we gajja okukomawo gatuleko oko wansi. Katonda bye yali ampisa mu lugendo luno olw'okunzijukiza
omuendo gwange yankomezawo mbiri gwenyambade ombiri gwenyini mvunyo kitufu ekyo Yobu aguita mafunfugu mafunfugu kwata ku mafunfugu ga munno taka yera bulijjo tugambye abantu nti taka erimerako omuddo munyambe ke taka erimerako omuddo buli omu kwata ku muddo gwo etaka erimerako kati n'omuddo gwenyini gwetaaga kulowoozaako yagukola muki munyikira munyikira guyiganya kwa negutanyiga enkuba nebwe batatonye gumera muddo n'emyaka bwe gikuyitamu ne gikuyitamu gutuka ekiseera nga sigwe toyina switch gyonyiga nti kati njagala mweru guba gukola kirango obaddewo emyaka ebigimusa bikendedde muddo ogugoka gwetaaga n'ogulowoozaako gwekwese ludda wa yalesenga okuva obuto tewasala mbirizo kati zaali badde zikomawa munyambe kuba gayita magezi savisi yoleyo savisi ya magezi n'eddoboozi lyonnyini baaliwunda muma gezi lino lyokka ng'ettaka erinnya eddala mvunyu era soobya omukono okwate ku mvunyu za muno omugambe envunyuzo nga ziweweera kati ate baba bulaza akakono awo kanguwa mangu okuweweta sista ku mukono kubanga waliwo ekigendero ekirala awo ne kale kasita ekiragiro kivudde eno mulaba envunyu ezo nazo zennyini mu buvunyu bwazo magezi kama bye yali ampisa mu lugendo olw'okunjigiriza amagezi natya yangamba okubala ebika by'amazzi ebiri mu mubiri gwange natya bye mbagamba sibisomangako mu katabo konna siwulyanko mbulize yenna ng'abibuulira ali nkaabira mukama mpa amagezi ate be nagasaba tinawulira nga nsiri wadde busibozi kuba ebintu ebimusikati sibimanyi era bw'obanga obala abasirusiru ba yesu nze nsooka yantwala okundaga ebika by'amazzi biri mu mubiri gwange biwandiike mangu tubiyitemu tulyoke tweyongereyo ekika ekisooka obwongo bw'omuntu mazzi obwo nno bwetaaga badokita abawaddeyo ebiseera babusomerere ekigenda ewala mazzi teeberezanga ekisooka saagala kaddiwa okutuuka kubeera nga tokyategeera obuziga bukuyitamu ebyo sibyagalira ddala ebyo nga tokyasobola kwesangula maziga obunyira butulukuka n'obulusu bazzukulu be bakolakolako twaliza muli mulizaakulinaanye gwoyagala ki buli muntu alina kyayagala magezi fena twatule magezi magezi twakolebwa na magezi tubeerawo lwa magezi tuli kipapajjo kya magezi ekintu ekitagulwa magezi bayibo yo ddamu ogyetegereze wansi awo bayibo ejja kugamba nti n'amagombe n'okufa nabyo byawa lipooti ku magezi byo bwe byali byogera ku magezi byagamba magezi oyo ayogerebwako twawulirako ku rumors twawulirako ku bigambo bye kugamba nga bw'onoogamba nti kabaka yayise sayidi eri eno teyatuuse ye magombe bwatu bwe yawa lipooti kiki kino abooluganda eki ebitonde nga bikyebuuza bayibo egamba nti ensi yagikola n'amagezi n'ajalirira ku mazzi tubeeka ebibuuzo bye tubeebuuza ettaka lino kwe tutudde ku pulanit eno kwe tuli lirimu kilomeka oyagala nnyo okweraliikirira luli nnyini tulyeraliikirira naye ate weeraliikirira katonda eyalikola baalikola mu kemikozi kyenasoma olunyiriri
nga katonda yogera kubika byettaka nettaka lyennyini lirina ebika ettaka tuyina erimyufu tuyina eriddugavu tuyina eryebbumba tuyina enfuufu tuyina omusenyu tulina nga wasazeewo okutula wansi obaleleeyazi z'ettaka ettaka lirimbika naye buli kika n'omulimu gwakyo